kana mufumbiro chona chona nchimanyi gana amaka nze yaganonya tomanyi binaita mwanonya maka gana omwami wange jemba naagagula era nina buli buyinza okuba nga ndi wanene ndowooza tuddeyo munaku zeemabega kuba katulimukuletaa ojja kunoonyayo agago naye bagulira agago naye gano gange gaali gago shube amaka gano gaali gago n'ogajyajyamira okitegeera munange kabugezi ajja luvannyuma kabusulu ye yakola ki ye yasooka nange nali sisobola kugumiikiriza ne nfunayo omuzungu mwami wange omulungi ani mwami wo shuba ndeka munaye tondetera bizibu ani mwami wo nze nkimanyi oyo omukazi yakulogaaloga naye ojja kutereera gwe wandoga nategeera wandoga nembeera mu nyumba munonga bwenkola emirimu nze nsimula toyi nze ndeka enyumba nga nsimudde nze nkera kumakya nenkuwa breakfast nze nkuwa buli kimu nengera ate nenkola ssente gwe noobeera mu kusoso nenjala nokubeera ku ssimu nga mu nyumba tolina nakyokolamu naye nakyuka mbadde manyi ebyo byayita laba nno bwe yeeyogeza ndeka munnaye maada ndeka ye kenyininyini yeyeemalako emirembe wamu olaba nze simulinaako obuzibu alina ekisenge kye nange nnina ekyange naawe kitegeera wamamwa kiri bwaba ayagala kuba sikulaba siraba nsonga lwaki okuletamuinoa nnambozi kinaawe nze tali mukwano tutudde mu ddiiro were gwegera bugezi nti nno otuwulidde tuli mu kisenge jyangu mu ddiiro tuli mu ddiiro genda mu kisenge kyo tolina kyotwagaza maiti okitegeere kintu kyangu nnyo n'omwana kyakugamba kintu kyangu kyokka muwala muto naye alowooza oba okitegeera wamulabayo lidiya nze wamponya ennaku nze gwolaba amazzi ogafuna nagulanga ddagala nalikulagako awo naye era nga nalyo terikola bannange